President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye mujjwa akoze emikolo egy'okubuza abadde omukulu w'ekika ky'endiga omukulu Rwomwa Bbosa inginiya yabuze nga y'omujjwa mu lujja luno yakoze emikolo egy'okusiibula n'okutereka Rwomwa era ng'abikoze mu mbeera ey'ekinnansi mu mbeera ey'obujjajja. President Kyagulanyi ayambuddemu engatto ze olwo n'akola emikolo egy'okutereka Rwomwa nga y'omujjwa mu lujja olwo kuba emikolo gikolebwa mujjwa. Yakulembeddemu abatutte okutereka Rwomwa eyo mu kibira gya bulidde era n'agenda nabo paka eyo n'akomawo wakati mu mafumu nga geesooza ng'abazina amazina ag'okusiibula Rwomwa Abade Rwomwa ate okutuuza Rwomwa omujja era ng'egyo emikolo gikulembeddwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olw'ekitiibwa eky'enjawulo kyayolesezza olunaku olwaleero ng'omwana wa Kintu n'Ennambi. Katugende Empigi wali Mbale emikolo we gibadde naawe weerabireko ng'ensonga bwe zitambudde ng'omukulembeze w'eggwanga omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajjamu engatto ng'akola emikolo egy'okutereka Rwomwa Jjajja Bbosa inginiya omubuze mu kira gya bulidde. Emikolo gibadde gy'amaanyi gibadde gya
jawulo era yalondeddwa ng'omujwa mu luggya luno. Katugenda olaba emikolo engeri president gy'agikozeemu. Eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Webaniriza omukulu w'ekika ye engeri gye bamwaniriza tekuba kulwana naye ebeera protection bwatyo. Yes, abatulaba bwatyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu amaze okwaniriza omukulu w'ekika omupya era nga bwatyo emikolo egisinga obungi gyonna yagikoze. Emikolo egisinga obungi gyonna yagikoze muganda wange. Emikolo egisinga obungi yagikoze okumwaniriza saako n'okumunaanika olubugo.
Bwatyo emikolo gyonna omuli omukulu agimaze His Excellency Kyagulanyi Ssentamu emikolo gyonna agimaze ekyoto akizikiza ono ye Omujwa omukulu mu kika kino ekyendiga era emikolo gyonna agikoze President Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bwatyo bwakoze emikolo gy'obujjwa nga batereka Jjajja Rwomwa omubuze ate n'okwaniriza Jjajja Rwomwa omuyingize omuzze azze atuuziddwa olwaleero omutuuze Jjajja Rwomwa omutuuze azze olwaleero emikolo bwatyo bwagikoze President Kyagulanyi okusiibula oli okumutereka aye n'okwaniriza omujja mulabe lutalo lubaddewo wakati mu mafumu ag'amaanyi okulwana okw'amaanyi ng'alwana okulaba tebamubbako Rwomwa omujja era wamaze okumutuuza n'azikiza ekyoto eky'amaziga ne tutandika chapter empya ey'okusanyuka n'okulaakulanya Obuganda Obwakabaka bwaffe kati ababadde badongwa mbuno Kyagulanyi talina kyali mu Bwakabaka bwa Buganda ndowooza kati bategedde Kyagulanyi yaani kale nze mbaagala nnyo mwenna abaliko mwe bali kubaako n'okutwagala Dunda Lugaba Namugereka Guluddene bambi gwe nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tugamba ebigambo